njia kuwa nsinka na executive ya walimbi mwanyi habi gombala ichikandwa tuine nsonga zetu wakalo kuogerako so walimbi mwanyi executive ya ichikandwa angaba kule mbira mwamirule njia kuwa ngambalinze awaka kuchisoboka home ichikunyu awaka njia kuwa ngambalinze kuogerako tuwabe nsonga za fee mumu ikaba executive tuzamuli inga kumina batano bitugendo kuogera na huu so mwami katende muwada kansala wafe womuluka guwa tuwa mkusaba insonge yo jikole bulungi kakati mwami lutwama kansala wafuwe na miga baba tumidenya wami lutama guzi simanyi wacha tuza amina mwe chama ati ne Christine wachisoboka jena maso wana rebo chuan kakati njagala kusemba yo nebigamba bisatu mwami busuwa yes ekisoboka wano mu Buganda ne mu Uganda tuli bana Uganda fenna era tewaliwo muntu yenna momboze daleri obwakabaka waffe ane mu Buganda era okimanyi nti kabaka waffe si kabaka wa Baganda ola kabaka wa Buganda atenga Buganda nsi sebigambo byonna ebiringa ebiraga nti nno mutuvire mukolebe nti sibigambo birungi nnyo kubanga fenna tuli bantu Number two, okutiwa kwa ba suspects, kuna yuge deko wano. Mm. It's not always anti, it's a planned activity. Ngo mwenye kantia, kiteke teke. Walo mwenye kantia, chiteko kwa it's an operational mistake. Oba, ngachiri operation yeyo. Na yetu sawa, chukomezewe. Kubanga ba chukomezewa, chija kutuya ambako, okufuno obujulizi, no kuruwa insa chino. Echokusatu, chaya okusembayo na cho. Echigambo president chaya yugera. Icho kuita abantu okwogera nabo kikulu nnyo yes okwogera kubanga ayogera mukwogera kanaga mantu wema musobola okuvaayo muje yes mveyo yes nebwe mbanga temuvuddeyo mveyo muwanike eh opasibwe mpanika bwe mvayo ne mpanika mamiro mushana ne mpanika erobuza ntachichi kubanga okuvaayo kuwanika it's one way nti warugo liye kulaga ntia tusobola kukiriza okuwanika. Mamaliza. Tubasaba, bwembanga mutulaba. Egwanga eno lya fefena. Bwembanga lwe bibanyiziza muveyo mwogere nebe muteeko okwogera nabo. Kubanga abantu abalabe mutta. Tebalina musango. Tebalina tebalina kubanga omutta musajja watu yabudda wakana yanoonya mmere ya leero. Niyo lwayo n'omumala w'obulamu bwe. Tukusaba obanga oyina ekikunyiziza. Yogere n'abantu abamu batukire nga kono banaki mwero we yabaga nti waliwo gwe yeetuze. Kwa mtu watukire okwetuga. Nga bwabango ino mtu gosobola okwogera na yogera na ye oba oli awe kizibo kye tusobola okunogera eddagala njala kubebaza tubagaliza wiki nungi tusinkane ku misinde fenga abekikanda tugenda kusinkana kusimbula kikunyu abatono tuno mu ngeri yaffe tugende ekitotolo twetole enamataba tukomewe kajoji mu ngeri yaffe entono tono yabantu abatono tono tetugenda kuddukira mu kibinja n'empola mpola baguze mijozi mwami buyondo mchala buyondo n'abalabuna n'abalaba tanafuna mijozi Munkubire ko kasimu ka fenga bulijjo banabulira banakalangalo tubenge gitsobola kukikwasaganya fina twenyigire misinde ja sabasajja kabaka wangala ai sabasajja kabaka honorable mshana mkulu busulwa owokubiri